Leero ku Lugonvu's Show. Abantu bangi njagala kukubuuza, oyo akubuzizza otulo, akulemezza okulya kubanga yakusindidde ebizibu bye, eggulo yakubidde ku ssimu ekubuuza bw'oli? Oyo gwoga nti munnange yaŋambye alina obuzibu. Yes, lwaki abantu batujjukira mu byetaago byokka? Lwaki abantu batujjukira mu kaseera ka kusomoozebwa kwokka? Omaze omwaka mulamba toyogera naye, ebizibu byayiseemu tobimanyi, ebisomooza byabaddemu tobimanyi, obulamu bwayiseemu emabegaawo tobumanyi, tomanyi nakumanya nti yalwaza abaana ababiri omu bamulongoosa, tomanyi nakumanya nti musajja wattu gwokubira esimu yo ng'omukaabira ebizibu bakamukebera ne bazuula nti alina kansa. Ebyo wabimanya? Lwaki tuddukira mu bantu nga twetaaga tubabulire ffe bwe tuyitamu, nga tetwagala kumanya bulamu bwe bayitamu? Ate ye muntu, abantu tebafaayo ku biki bye tuyitamu, era tebaagala kumanya bye tuyitamu, era tebaagala kumanya bitusoomooza, tebaagala kumanya bitunyigiriza, wabula baagala ekintu kimu: ffe tumanye ebizibu byabwe. Bo tebaagala kumanya bizibu byaffe, baagala ffe tumanye ebizibu byabwe. Olunaku lw'osoose okuyingira mu ofiisi y'omusajja, oba olunaku lw'osoose okufuna embavu okuyingira mu ofiisi y'omusajja, ogiyingira omukaabira bizibu, togiyingirangako ng'omubuuzaako. Oli alina ekizibu, alina obukadde 400, ekizibu kya kawumbi, anoonya obukadde obulala 600. Kati gwe omugamba, "Nedda, olina 400, mpaako akakadde kamu, tekajja kukulema kuzzaawo." Naawe olina 1000, oyo muweeko 1000, terijja kukulema kuzzaawo. Wangi? Naye nga buli simu gyonkubira, tonkubirangako simu yakumbuuza ndi ntya, onkubira simu yakuŋŋamba byetaago byolina. Ani yagamba nti gwe bwofuna ebizibu olina kuddukira wange? Wangi? Naye obeeramu ak'obuntu, naye bwe balimu ak'obuntu gye tuli, gwe oba tolimu kabuntu gyendi, nze lwaki oyagala mbeeremu ak'obuntu gy'oli? Naye ofunamu ekisa. Gwe oba tolina kisa eri bulamu bwange, gwe lwaki oyagala nfuna ekisa eri obulamu bwo? By'oyagala bakolere, naawe bikolera abalala. Bw'onaabikolera abalala, bajja bikkolera. Ng'oyagala okuyambwa, tandika olwaliro okuyamba. Tolowooza nti gwe oliwo okuyambwa nga gwe toyambye balala. Ng'oyagala okukolerwa ekisa, naawe tandika okubeera ow'ekisa eri banno. Tolinda bulinzi simu gy'ogenda kunkubira, tolinda bulinzi simu gy'ogenda kunyiga ng'ombuuzaako, naye ng'ekigambo ekikomekkerezebwa anti omwana wange baamugobye. Si mu bubi era sikambuwadde, naye abantu batumalamu ak'obuntu, kubanga n'abantu be mugamba tukolere ak'obuntu, ate bo tebatukolera ka buntu. Bantu mwe mujooga. Lindirira.